enviri zikadide ku mutwe okuva n'owazalira mu ddwaliro lya gavumenti ery'obwerere tokyusanga ku nviri. Bana bavubuka bano bende nti nga nenva ku Sky West kati nafunye omuto omulala nzuri nakisuula w'omunyarwanda byebikuluma. Ati ne muba ex bange tewali ayinza kudetinga zombi. Nawe abavubuka abato baagala balabika bulungi bakombe bakulu bakisinga. Laafu wena n'owulira ng'omukadde ozze buto naye gwe maama wagenda n'onoonyayo kizoliga mentality. Kiri eyo kisombe bulooka we kyambala niigiina n'ojja n'owewasa wennyini. Ebizibu by'olina bingi. Jjuzi ono wadde bakuyiridde asidi ne nkuwolereza wano ku Snapchat. Zombi vva ku bantu bino bikuluma zombi ekimana ky'empunya ekiwunya muto osobola kufuna muvubuka muto. Oloza lwaki ofuna ba Nigeria. Banavubuka ba Uganda so obeematira n'obusolo bwabwe. Tojja ngu baleetako ogusolo gw'ogunya gwe gugazi ye lwaki wazaala ku C-section. Wasa n'akuyamba n'akujja mu nnaku eno tomanyi na nnyoko akuzaala. Omanyi nnyoko gwe. Tomanyi oli kyana si yaleeta bakwenda bwenzi nnyoko yali yeetunda. Era naye yafa siriimu byonna tubimanyi. Ovumana abantu ngo ibalina sirimu lwaki omwana muzadde ku C-section. Ekisajja kyakutwala e UK mu kuvanyuma okuzaala okyana nga okyabyo kimawaya. Kiki kiyina ne sirimu. Ekyana n'okigwa mu bulago n'okituga. Zombi yo saddest zombi gwe mukazi asinga okubeera n'ennaku e UK. Teri musajja muto ayinza kuwagala alamu alamaini. Taliiyo zombi nga tuli mulamandaani. Oyina ekisira ekigere kyo kyonna kyonna kiragamba oyina ekisira niwayonka kiyonkwadde nnyoko tuwamula wakuba yakuleka ne mu ddwaliro. Chikazi gwe totegeera. Totegeera. Mbwate, followa. Emmere gy'osabiriza n'ogenda okuza nange mwebala amatoke, mwebale kawo, mwebale ebinyeebwa. Mukwano ffe tuli basabiriza, tuli bavena nti emmere bagitusuulira ku mulyango. Sti wesibye ku muzungu, omuzungu nze namubba ssente. Omuzungu oyajja gyali nga bamulese gy'oli, wamutunuza mu ddagala lya kinnansi abo. Odira otya miliyoni ate omuguze abo. Mbu wasoma mbu big books. Osabiriza okuva ku niigiina. Abantu ne bakuweereza emmere olinga masiikiini. Neweebaza n'otuwogganya n'okubba amalusu mu mmere n'oddira ekyo ekisajja ky'ekisiru. Ye wakyalidde dentist oba ng'amba mbu banaye zombi wa wota unyagala gonna galinga agembwa. Gamuwa butwa. Bukyozala bwe wazaala ekyana kyonna kiyiriitira buyiriitirizi kyamira. Sooka ofe ku kyana ky'omusajja ekyamira ekyo kiyiriitira. Tekiyina njawulo mwenna mwenna muli babi woddiro yonna zalawo mwenna mwenna mulinga toyi. Va ku bantu nze zombi nakoowa. Sisa n'onyimiriza mu kkooti sakuwaayo muntu agenda kuyira asidi kisiraani gwe. Yenze nina lowooza mbu tukuwe receipt w'osaba bafollowa gwe bafollowa wo basabiriza emmere. Nze bafollowa bange sibasabiriza mmere. Oli awo akuweereza amatooke n'okungiriza bannanga amatooke olaba bakuweereza n'amajaani. Amajani, tea leaves, agagena muchai. They buy you cooking oil and tomatoes and you call that a favor. Mukazo ine kisirani. Zombio ine kisirani. Wachiyonka ni chiku ingia tusura na kuchipama. O sabiriza naye wenyini yori masikini wa UK. Ako apartment kosulamu. UK government yekusasulira kechitundu. Nosasulira yinkumbida. Ateka charima nyagori yomsajwa guwatiro mwana eriba. Wano wino twamufuna oli eyolongosa matako g'abakadde wino twamufuna mbu big books chingo oli amazi. N'ofuna sente simaa buli wiki ndaba nalaba bakuwa paundi satu. Zali satu, zali kibajja kunyamba kuba naye mu binsindikire. Va ku bantu katunyojja bowerega ku bagge singanya ge, ge. Mutabani wojja ebbanga lya muzinidde ttako. Omusajja yakeega n'akakana ko kayina n'ekisiraani ono yawasa Rebecca Jinga akola ku radio isaabiri. Yakwegana n'akugamba nti nedda nze siwa kudetinga Ipoto Thomas oba bagiyita litaka gw'oyina ennaku. Era olaba Mukama yakumma omusajja ategeera ugwe kati kisi zikuluma ani ayinza okukomba kwejo emimwa liita. Olaba emimwa gifaana bwe gityo naye ate mmanayo mukazi gwe tudde mu kyama Snapchat temanyi Luganda na akawunti tebajja jiggala. Nakufunira amagezi kimazi gwe kisiraano. Liita nkusobola. Mukazi gwe liita. Myaka abiri okyasula muzigo gwa gavumenti. Wazadde tebannakukyusiza nnyumba oli eyo mwana talina na wasulawo omukukuutiriza bwogira akafumu. Nali mmanyi olina mukazi Muganda. Nazaalawo. Ye bakatya ku kitanda. Omusajja jo
abazina group sex ne nazala nzaba na bansindikide wana kujulisi gweri takagwa yugwe kale naye kola ka video tulabe nsekerezi kuri mmutwe okuva lwazala to kyusanga pense wamujayo no teka iswahili wenawe no tunulange ndagano ye katwe Oli awo oli shaitwan wenne byala byonna wabikola byavane mu kuguba nebida liita kagwanzo jja kunkongokako ngolaba amatako egeya ulojja kunvaako oyina kakigwe emyaka gyomaze UK nafa abata abalina pasipooti ya bulwe ye Uganda otusinga ki ebikuluma bikyajja mwattu wakaba wano kankatekeyo ka video nga baganyo kunu nebbera ne kansaba nuno emimwa kikazigwe you a disgrace to this nation bantu account yo zili reporting anga spam because ogena no gulawo account ye zili fake nyingi kubanga nzontia nzontia na yeno ya kujira mbwate show ba follow wambu zero viewer bichi lita sit your anus down baby lito oli mukuru emyaka gyomaze UK abantu bakunonya oli kuduka duka tocha sola na kutambula kubanga ba mafia bali yao Hulugia niwa kuweza mbule rocha gani deyo mungu chikubide polisi. Polisi okubida ya achaba ntubo bagazaji. Olia weweba ze mere masikini. Gweba masikini obasinza achia voku kubo. Ngana majani bacha gaguye bacha gulida nepadi. No mwana uyo bugoye mucha abusoro. Zambu thank you. Don't have Nechi mwacho. Masikini. Olaba. Embaga zonanga go teka musente. We teka musente na ichi sajia chicho. Chali chirude UK. Ngana chocha adiba chisajia chatuinaku ya chitu ukamutako. Nechi gamba kangende nechi nechi gundi echi menke. Sidi nachi akola chine ke papa will head up me in front. Yom Nigeria gina kule kawage nda wa saba kaza balungi. Nga kwa gaza. Chaya gala male miyake etanu wejue ranga mulibabili. Afunaka tabo wakuveko. Wamusasura no musasura. Ato chafuna sente za government ezo were tebama nyimbo oli mufumbo. Munyumba yo tulage chifana incho nejo. Eche embaga. Techiri mu. Tungena kuko ero luku oru manyi go. Jakela kumachanga baku deporti nze ngoli wano. Mbu hasiramu. Manyoko. Senga wa apla inga visa no gena nebajikuwa mbuli. Bli msaja go wasiza kusude munyumba chisirani gwe. Oli kukamami. Nengero blunji gwe ndiko. Lita kagwa zombi teri musajja inza kwa galala mwala maini. Taliyo. Nganda ila katonde ya kole gulunensi. Edawa ina kufuna jokubanga musajja atukiro kubera n'omwana w'emyaka ana. Itimini zali musanvu wagena no waso mukadde. Eyale merwa dalai feria. Tacha inense mufundi zamuli mukazigo. Igwe, nazara, abana, n'abazzukulu bali beromo. Ate government ya UK ngemele jivale teba. Suri dangambwa era olimbwa bangamba wali wetu ndane bigana ngodibide kukubo eriba nakuyamba nakujene Kampala obonye bonye wesiye kuisabirie kudonke bera kugobye ara mchalo ine bisirani ebi nga istore wo mubi kati oriye yo wenawe nambu mbuchi mbusaruni zgale kubira abafirika bajje bakusibe mviri totuswaza kisirani gwe saruni nazo tufulinga olaba mu Uganda abasibe enviri bebajja ebyala byonna okuva lwazaala lockdown yagenda okujanga wazaala dda oberano tugamba mu group ya fenga ituyina sirimu gulwachi wazaala si section yerwachi toyonsa omwana womuwasira puza sirimu noza tetuzimanyi obozambu simanya indefinite because ebitya Kumbo mwana wadide dagari ya sirimu nori yuwa mwako. Tubuze buze uli kumachomu wabu ilwa gulu. Kwa ngaba kulagiri omwana kanywa for 6 months. Chitegele chitufu bake berangu uli murade. Nori omwana wa mutugarwa sirimu. Uli chirwade. Niolo uzorokubwa uli murade feno gende utu waza waza wefu de dokita. Wena wena walwala kandide chifundu chikuvamu mvubuko muna Uganda ya kuagalako ya kugambe na kujialaba. Kaboyo edimezaya. Echi otamanyi njawalo kuongero kutangazamu. Wabadengo ya galo kujosabilize government ya NRM. Tewali agenda kukombia ni chikumi. Taliyo. Wena wena litakagwa you're the most saddest person in Uganda ali abroad.
oruzungu doto fayo jadu tegera. Oline naku. Nzenari manye naku yukete sanga. No sabiri zokuwa kaunga, neba kuletero mchere, neba kuletero amatoke, neba kusurida no omunyo, neba kuletero nyanya, neba kugurire biyokunyo, ate biyokunyo ambu kashante ni mwaka tulekera. Paundi kumi, kwa mtu wa maze UK miaka kumi. If you can be excited on champagne, mbu big books mwamsajia bilioni ya mproposing gira abu dagalari achinasi waliwe itasenga kagwa. Lita vaku bantu oine kisirani, kisirani. Mbusimanya, olese recipti. Owange, yuko webake bela sirimu. Erinya ryote ribako. Oche itane rinya ryo msajja gwatira omwana kisirani. Gwe kali lwaki Katonda tanyige nakuze Uganda mu. Nojira mu Uganda mu kesi. Katonda ino okunyiga obusautuli. Oyino mutima omubi. Oyombye na buli muntu nawo bakwana obo naba kwetolode be batuwa information kubanga bakukowa kati olimbu asimanya ina zero viewer simanya bichi naweza do mutwalo mu wiki ya soka njalo kakebere nze ndi brand musimanya to snapping ba minister of health okunkwala ka video tebali na gundi Snapchat filter lito olimu binachwa ne filter tesobola kulungi ya kisirani gwe obo ofadi kumanyoko kwanga mleba wagano fira yu